This is the final channel B in the no. Amani katuna sawe no. Walu akatambia akadia last week. Indoza last week ni katambula ku social media oko. Baku Monday. Ni katambula kakala gawali wo mwami ayochie nkoko. Na yenga basoka zikuba mpiso okugejia. Bafu nobu koko wa week singa bili. Ntegeze duwa konti obu koko wabu tuunda kasambu kukakaga. Katigweye nkoko jogula mchume mituale satu obebili. Kumbe ona kuguza akuteredde mukono obulwadde olye bulungi ekikuseza simu biri gwa nkoko simu ula na yinga bakubamu empiso ka video keko oge kale tujja kola ba kisa kola anga kati ba banga ba ali abuga yango ke yo bazimu ku bendujo a ebu byo nayo tuba tubera na yene I'm going to go to the next one. Katola bankoko kuzimba kumbe baji na bikemiko yibi baji kubye gwengo otwala ngo lyango luza tino kaza mulabo wano awali ekiduka wano ku bobova side ya kusoya akazimbe kana akasoka wano soko tuke ko hazi kwa nyine nyine wali wakananga nakapya kebokera kengo wali one dipo ya bia kakachira kando za bantegede kati babijjo bawade bakikoliano mukasonda kati bavude bayingide monda mo dipo monda kati mwe bakolera ibintu byabo kani imagine akato na singa mbade ndabo wano wa polisi mbade njagala kumuwa ndula yinjiri yu munda kubanka tintunulia wano yengoko bade babujano olaba anga butono nye kati wabutade kuchitimba kati otunulia koko kebata deyonga katono ate insebe vokende ate kati munnange kageze bugezi it's really sad polisi yavuddeyo ne reactinga nebelange ekwata omukulu oyo na yu mukulu tebana mutu laga face tu siubida press conference sawa yona okutula gomami oyo nechifo echivade ababadde bali abo bamanye bagende mangu okwekebeza bikansa na bichi banaye ndoza kati enkoko tugenda tandika kusala nkoko mulimu gwoko kyenkoko nako kulabika guyingiddemu abantu nga kugenda kwononeka ngenvuba embi bwe yali nga osanga ekyenyanja ku mudaala nga tekisambagala togula kati ne bano nabo bayingidde mu bizinensi y'enkoko mu kwagala ofuna amangu abantu bagenda kwekutula kukulya enkoko enjoche kuba sebo enkoko obogi kubamu empiso Obatu leso nyile dalo kulia enkoko enjoche zino kumakubo mrestoranti. Tika nukanti sizamu. Simanyi kwe ochiloza ko. Nenga mbutufu olabo obukoko bunonga butu aliwa kumotoka. Nobulaba nga butu aliwa kupichipiche ziriko butimba. Niwe unya wewe malojo cheba nene nze ndozo. Nako rairo rensembie okugule enkoko enjoche. Abayo che enkoko business ndoza. Mumalo kweteleza tulidane tulia. Na yo kutusiranga ate. Bwe mutuguza kemiko ezigendo tulwaza kansa gwero akuboya gala kufuna kibinyo naye polisi mugende maso kulabanga mukola investigations entufu ne UNBS etubulire dagala kirino lye bakuba mu nkoko ne bajocha ku muliro ate ne litawunya nandi subi denti no enkoko bwe bagiteeka mu dagala eyinza okubeeranga koke njoche yobambi Mtu labye konyo sina cha bagamba na ye alinda banze mo kulie nkoko enjoche. Ajia kuwe ranga ajira banze nje yoche de. Nje nenyeza okuva noruna kuluwa lero. Kika katambi. Zila mo kujukizanti Happy Faces Give a Smile Project. Echa agenda maso. Eranga bandafe bagenda batu wagirako. Nesanyo kugamba nti. Aisha bate. Yatu sindise yone mitwalo kumi. Awono ndi musanyufu. Yasindise mitwalo kumi na gamba zanero. Yiza abantu abo olabe kyoyenzo bawa kati kino kiba kitegeeza nti abantu bali basatu Aisha Bate ya sindika asindise lero Roda ya sindika Penny na ye ya sindika kitegeeza nti kati abantu basatu kubitwalo omwenda mwenkuminya abasatu bakontributinze ekyo kirungi nnyo ndi musanyufu nnyo eramba kakasa nti sente zamwe ziri mikono mitufu era project mujagira bano ku final channel okubera nga tuyamba ku bantu abo tukolera wansi wa NGO gye bayita Kawechipa gye tugenda okukola nayo okulaba nga tutuuka ku buli muntu
sijja kusuka wano nako olwalero ka video kano ka video kano kanka kuwe ka video kano kanka kuwe walu mwana mwala ya ngambia zanero teka yo ka video kanka kuwe kakana Zanero B and Ngo gambo tia Zanero Mananga wala the final channel Amanya pitibwa amina Nasibuka Saudi Arabia Mananga wala the final channel Muscribinge Mulaikinge Mshayaringe the final channel nga tumira ku baganda bange emitiana boba kakoza ne sande ebugogo ntumira ku mukwano gwange Jennifer ekigongo bandaye bagala nnyo ntumira ku muwala wange Gift nkwagala nnyo dear I love you so much sharing game liking game ni Zanero kwagala nyo mwana gosinga mu kintu ekyo lezira mo kujukiza ndigo enali wano ku final channel ngo yakalo sindika ka video ko enamba jola baka oku fly yeyo je nateka wansi enamba ya waridi oba Airtel ye ya WhatsApp ya final channel soko obo sindika gowe na agalo okusindika sente amanya gali museka njako Moses kunamba ze simu ezo zola bakeze bili zoka zezo zo ino kusindikako loza sija suka wano unako rarilo. This is the final channel being the no I'm out.